Kabaka tegeddeko omulwadde tali bulungi ate yazzeemu okulwala yaddiziddwa mu ddwaliro. Obulwadde bw'omulwadde ono bwatandikira ku lunaku lwe yali mu kyaki lwe yali agenze okukungubagira Ssaabasumba Lwanga omugenzi kati. Bwe batuuka Dr. Baya kamala okusoma ebyase Ssaabasumba, omulwadde Embeera ye n'etabuka mu kkaawo kayala ne bamulaba nga afeesafeesa ebitategerekeka era abayambi be ne bamukwatirako mangu mangu awo okusobola okubanga bataakiriza ekyali kiddako. Omba omufuna bulungi kati ne batugamba eggulo limu nti baamutulako mu ddwaliro awo era ne gafuluma nti ali okay. Kati agavudde mu ofiisi ya Road Mayor yagambibwe kati nti following resurrecting business, following the recurring dizziness, persistent abdominal discomfort, the Lord Mayor, His Worship sinungi, Erias Lukwago, was referred to Nairobi Hospital for further management. Consequently, he traveled to Nairobi earlier this week, arrived safely, and was checked into Nairobi Hospital. During Nyanjura, Deputy Lord Mayor, he had with the information here on team. Katobradde buno gwa dizziness, persistent abdominal discomfort. Bugatte gatemu awo bintu bya kisawo nnyo. Naye bwadde omuluma buli awo tassa bulungi. Alina alina ebizibuzibu ne respiratory system ye tali bulungi, so batugambye talita omulwadde naye nga yasobodde okubanga atuusibwa ku ddwaliro eya Nairobi Hospital asobole okubanga ajjanjabibwa alabike nti ensonga zikwatagana tulabe nti kiddako. Guno si gwe nga tulabe Nairobi kati kino, this is happening just mubanga etasukka myezi esatu emabega, because yalalako by then nga tugenda mu kulonda nga bulina kuntono era nabeere Nairobi awo kati atazzeemu kitegeeza obadde omuluma buli persistent naye mumusabire asobola okubanga ataakomezebwawo ng'ali okay ng'ali fine buli kimu nga kiri stede. Kale nno kyekyo nze wasomane nonyekwa nga mutukubira.